Yeso ke mbaniriza nate tuolekera match eno boy elimination chamber match tugenda kulaba Victor sorry abadatia tugenda kulaba Virota Alien Skin Bobo Wine Eddie Kenzo Figaza Palaso mu match okitegeera asoka waliye Virota Alien nadako Bobo Wine Eddie Kenzo Figaza ate Palaso eri kusaidi eri esemba so match tujitandise temuli mateeka naye ng'okuwangula kyangu nnyo nga we nkugambye yes match kwansu yes okay okuwangula kugambye kyangu nnyo olina just kuwangula yama kubeera nga gwe bafulumya tadda okitegeera si ekintu kyangu nnyo fulumya omuntu firo a pinfall or a submission to win this match to be crowned as the king of the ring teba kuzikiza nate kati match tujitandise tunonya king of the ring nate ngera match yo kwegamba yo era bikaye koze etia etandise gamba baka blaza ni baka assistant kati ntuse ngera match etandise akade kanuke nyini match tujitandise njagala witani tutandise ne Bobo Wine wamune Alien Skin bebasosemu nate nasoka mukwata kakano yita abadde atya ontwala wa teri jontwala mu match eno okugaya babiri basokera munda ababiri basokamu ate abalala ababeera bajja bo bajja nga wayiseewo eddakiika entonotono so anytime kusuubira okubeera nga ate baleetayo omuntu okitegeera so kyekiriwo kati kyekyo ekiriwo akadde kano kennyini nateera tugenda mu maaso tugenda tusooseemu ne ajaja apakati my alien skin tugenda mu maaso nate maaki yafa ate eno eya king of the ring tunoonya king of the ring right now king of the ring maaki yiino ani anabeera king of the ring nasooka mukwata ndowooza olaba eddakiika we zibala kati obutikitiki obusigaddeyo kuyingize ate opponent omulala nate naye nga anaabaani who will be the next to enter katulabe Eddie Kenzo ayingidde kati Eddie Kenzo ayingidde mu match tebakuzikiza nate bapikinga at random gwe basanga yenna gwe balonda so siza abalonda wabula gwe basanga gwe balonda ekitegeera gubabeera basiimye gwe bayingiza so maaki eno sigiinaamu mukono na mitwe namagulu ngaikyungabe bakyogera mitwe namagulu tebiriimu mitwe namagulu baaba eno maaki yevuga yokka okitegeera nange simanya ani anaawangula nkatulabi maaki egenda mu maaso nasooka amusabula abadde atya nasooka amusika gwe bobu wayini fuluma abadde atya sooka ofuluma obiveemu bino laba Eddie Kenzo walapya akatimba ayeri waggulu boy Eddie Kenzo alieno waggulu nasooka alinnya waggulu katimba ka Virota nabuuka katonda watu akubye miss wayitawo eddakiika ntono nayo kabayingiza opponent ate omulala tebakuzikiza nasooka mutereza tolina byongamba second zinozo oziraba wajiri wezibala wali second zibala second so match tugenda nayo maaso ebeera package tv mama nyama package tv boy anyajja who enters next anyuna ayingidde ate kati palaso naye bamuyingiza kati wetwogerera palaso naye ayingidde match egenda bugenzi mu maaso tebakuzikiza nagamba steve kasubi abasajja bonna simere kulya nagamba simere kulya nefali abala nefali babadde bageze into a pinfall ekyo kye nabadde njogera kunasooka amukwata anoonya leg breaker katonda watu Iron Skin with the leg breaker yaman knee breaker yaman nasooka atuga alien gwalien njakutuga butuzi nze tozanya katonda watu what a take down by Palaso from the top down on the mat kagenda maso boy nagenda itwe cover Palaso emu biri aganye Eddie Kenzo agambye nedda
neda baba ulimbi baba nukatino ha wali wongo baleta katibaletani baleta tusigaza basajja babiri munda wali over yota wamuna ate yes okay katonda watu asaa chebekula wali boy chebekula wali boy bayingizani wano bayingizani kafigaza yamani isigaddeyo muntu omukati babirenga baweddeyo okitegeye isigaddeyo omuntu omuyeka babirenga baweddeyo mu butimba au machi lyokekoye bukoye munda walinga teri kuzikiza tusigaza yo muntu omutibali teri gobajjemu bunabona bachali teri gobajjemu nakabeda okubera ngo jamu omuntu oyino genda into a pinfall oba a submission yamani obera nga ato wangula omuntu oyo n'avaamu nekisigalamu n'abantu abalala kuba twagalako omuntu omu ku bonna agenda okubeera king of the ring ate nga neyabakazi njireeta so eno yeyabasajja kati eyabakazi naye ejje tujja kukolaamu bashiba tulabemu baani nayeyo tejja kubeera ya mukatimba tegeera tejja kuba ya mukatimba naye nga naye ejja kubeera elimination chamber match bamufulumiza aliyeni aliyeni yafulumiziddwa boy okuwaini afulumiza aliye kitegeeza tusigazaamu abasajja kati batano tusigaza abasajja batano alien skin atabyeko nnyo bamufulumiza kati nno tusigaza abasajja batano nga wenkugambye omuli ono vairota akyali munda go bagenda okubeera nga baleeta ate n'abalala abali hawe okitegeera katugenda maaso tugenda mu maaso ani jukira tewasigazaamu omuntu omu kaakano akagike gudde vairota naye kaakano kekadde ataafulumeyo maaki ageyungemu kati teba kuzikiza alieni bamufulumiza alieni afulumiziddwa kitegeeza tusigaza abantu batano nga wekugambye twagalako omuntu omu anaabeera figaza anaabeera vairota anaabeera edikenzo oba bobuwaini bobuwaini se afulumiza alie katonda watukaba kibakutise kalaso bamukasusenga akapiira ikigaza amukasusenga akapiira okuva eri waggulu boy teba kuzikiza gusoko gye edikenzo nasoka amusabula eno bat breaker abadde amusabudde punch tugenda maaso match ya mukatimba kibayita elimination chamber match teba kuzikiza ndagala wano tewaba amateeka boy kyolina okukola kubeera ng'ofulumya munno through a pinfall oba a submission obeera nga ate okikubye to the top teba kuzikiza match egenda maaso abasajja bonna si mmere kulya nawe nagambye bonna bonna si mmere kulya boy namaba nyabo wandugira kwa tulabanga content what okitegeera nga tulaba content what wano wobunsanga mu content ono yeka boy katola abedikezo katonda watu what a edible drop from the top ayayaya amusawudde okuva eri kuka bakayita ka pod yaman ka pod omuntu babeera bawita mu pod yaman yes okay nasoka amukwata ye palaso akute figaza amukute abanoonya power bomb yiyo katonda watu set up power bomb into a pinfall se goes for recover emu biri aganye sebu abasajja bonna bagamba neda nze teribyo tojja kunfulumya nga ndaba eri waliwo agamba neda sebu bairota uli eri awala ku kapodi ali ku kapodi waggulu nayo kabuka the need drop mama nyabo katonda watu asajja unana simere kuliona kola kya kwambuka waggulu nakola kya kwambuka waggulu teri kirala kati kumbe wali wa muwerekeddeko palasa mulumbi eyo sebo ne fiki gaza huno naye awala ampye babuzika abadde bati bamukasuzi bamuka kasito wala apa waggulu ebayiweretera minyira gennyini anasoka katonda watu kuba kumutwe katindo alaka katonda watu wale kudhorira clothline by Bobi Wine amusabude clothline teba kuzikiza tugenda maso abadde atya gwe wacha katonda watu big boot mama nyawa amusabude big boot katonda watu wale what a takedown match egenda maso teba kuzikiza nja kumenya omugulugumu fuluma bamufulumiza oliye bamufulumiza maaki eno gambe twagalako omuntu omu naye nga anaabaani who will go with the king's title teba kuzikiza twagala kumanyani anaavaawo n'ekisibi ekyaba kingi ayaya nasooka mutuga gwe tolina byongamba
Tuina byo ngamba awamula nagenda kuba atwala APCP ngawe na gambi yaman agenda kuba atwala APCP nateba kuzikiza yaman abasajja bonaona simere kulia nasuka mtu gago tuina byo ngamba katunda watu dengera mache genda maso kati gwinawe itao gwinawe itao nawe itao nawe itao edikezo ba mutuga kati kibakoze paraso boy sajja bakubate tibagala kumanya Bwilota ya alivu alize ulizi bekubani makowa ya achari fresh. Bwilota juki ya sembi okube langa afuruma. Achari fresh. Tandafuna mwa denobu kosefu. Nasoka mkwa hata katunda watu. Alaka palaso with a backbreaker. Mama nyawu. Musajia imi niteose. Pamusa with a backbreaker na yoloza. Katunda watu. Uloza ka. Amadamu mbukuru wa uneza. Ayimu kitewo. Katunda watu. Klozira imi. Mache tabu sekati. Biyomwa ya gara wini. Katonda watu. Abanda hati ya mwe. Wacha wacha. Kirei na mwe. Elbow drop. Double elbow drop. Tewa kuzikiza. Double elbow drop. Mwe imidi na nawe. Untuwaliwa. Untuwaliwa. Mache genda maso. Tuina vyo ngamba. Abanda hati ya mwe. Wacha wacha wacha. Nasuka mkwa hata into a bulldog. A bulldog. What a take down. What a take down. Una agenda waguru, ye palaso, edu wali ya wala MB, mama nyago, satu, edo kakananga, edi kenzo na ya tulabi yeko nyo, edi kenzo na ya furumye, kusikazaba saji java nakati, kusikazaba mbobu waini, kobo mbobu waini kwa zikole kafa, luki tu eliminate by rota MB, bili, mama nyago, agani, by rota agani, pikaza geza ikuwe kafa MB, bili, agani, Abasajja sajabu na wachia agaje sebo waga maneda sebo abadacho. Lopina imama nyama. A big right hand. Kwa ipalaso. Tu inavyo ugamba yo. Katona watu drop kick. Teke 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 teke. Imidi nagwe. Ayayaya. Tufutu. Tuafu deda. Mache gena masu. Teke teke teke. Straight teke. Rolling rupia ni uppercut. Tu inavyo ugamba. Palaso una agenze waguru kati. Abadacha. Nimesoka wa mkua hata, vairota, amukute, wajita denominator, mama nyawu, denominator to fit Gaza, amukubia denominator boy, evanzi unyo, akuba wansaa unochitekeera, wajita denominator, katino lengila, unomisaji agenze wagulo na kukapodi, paraso vano unyayochi, eno waliye yewa simanchariko, obadotia gose, obadotia, Mache gena masu. Abasajja bonna simere kulia. Abasajja bonna simere kulia. Naka wabira Steve Kasubi. Kontenti wa fiyachu semu. Tukira kwa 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 bunobo kaboy. Yaman, tewa kuzikiza. Yaman, katibu wanubon subida. Tewa watei wanara boy. Yaman, nasoka mkwata. Katonda watu wale take down a bulldog. Kwata, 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 kwata. Tewa kuzikiza. Eno, evade special match. Eno special match, sebo. Yaman, na hiyo na machi za dara zikina kwa zitaandika uye. Tukena hata nika boy, show e za dara. Nasuka kena ito e cover, show us down, emu. Bili, agani, vairota agani. Wode wa mgeze ito e cover. E nino wale kwa mgeze, into ka, emu. Bili, mama nyawo, agani. Abaze nyawo, unapo bagara uye ni wale. Tewa kuzikiza, walikuwa wala mpa wagulu, bamuno nyeko. Bamuno nyeko. Bamuno nyeko, toina yononyako na hau, abadatia. Vairota, katino vairota alienu, tamanyi muno, eno wali yaja, agenze saidi zeri, sewe. Agenze saidi zeri. Mache chage na maso. Tulaba elimination chamber match. Stivo e Kasubi. Abasajja muna katona watu. Omusajja abadatia onu. Omusajja abadatia. Anaka mbubu wai, katona watu. Wale live yet. Tuina yonamba. Amutani ze inside out quest for recover. Emu. Bili nuki to eliminate Palaso. Satu. Iluka kananga Palaso. Na yatu la vieko niyo. Bobu waini ya kafurumi ya bantu wabili boy. Ya furumiza alien skin. Kati ya furumiza ne Palaso. Tusikaza bantu wa satu. Vairota wamune figaza wamune bobu waini. Anya wangula. Katona watu. Anya taking a win yenu. Who takes this win? Who takes this massive win? Anya jitwala. Njagala wekani. Tujukendo. Katunda watu. Mama nyamu. Amukumye splash enzimu. Amukumye splash enzimu.
unono uba kola bichi na givinga ama manyao vairota wa mujemu bamu njize na tapping out vairota atulavi yeko nyo tusigaziza kati abantu babiri nasoka mkwata katunda watu namu throwing kwa kenu tusigaza mfigaza wamune kuhita uhita uhita uka kona tupaka wasi kayoka uka katunda watu mama nyao tusigaza mbobu waini wamune figaza mumachi nasoka kena ituwe kapa emu bili seku Bobo Wai goes with the wheel. Wow. Umsanja macha jangu yiza. Bobo Wai wins the match. And the winner of the Elimination Chamber match. Bobo Wai. Bobo Wai ni achikubie na tela. Steve Kasumi, a secret governor kimwa boy, young man. Unata mwamulawa. Ujamula wa ineti sipi, tewa kuziki za boy. Umusajia atobie, basajia watano. Avude honga ye muanguzi. Ye Bobo Wine. Avude honga ye muanguzi na tei. Nyinga wasajia watobie vona boy na yewi ndu boy. Wawawa singa mulichintu. Ilo kakananga avude ho with the win. Na teulu na kuruwa lido. Yaman. Kusikane machi na wajina bandese. Musi ulonji, musi ulonji. Ura. Mwira wa big up. I sign out. Peace out. Steve-o. Thank you.